Omulamuzi wa kkooti ya Buganda Road Sien w'omugesha asomedde Denis Ssempebwa omusango gwa kugingirira omukono n'ebiwandiiko ssaako okuwa kkooti ebiwandiiko ebikyamu. Ssempebwa emisango omulamuzi amusomedde ena ku egyo mukaaga egibadde gimuvunaanibwa ng'ebiri ku gyo gibadde girina ebibulamu nga gyo tagimusomedde. The Kampala district will intend to defraud willfully and knowingly got the transfer form in respect of land comprised in Chabelo of Block 261, Plot 18, land at Mukuli. The accused person, have you had an understood the charge that has been written on before? Is it true or not true? Not true, much. Emisango gyamusomedde agyeganye era oludda oluwabye nga lukulemberwa Shifra Nidoyi ne lutegeeza ng'okunoonyereza bwe kukyagenda mu maaso. Oludda oluwawabirwa nga lukulembeddwa munnamateeka John Mary Muwaya lusabye omuntu waabwe yeeyimirirwe, wabula oludda oluwabi ne lutegeeza nga bwe luteetesetese kuwulira kusaba kwa kweyimirirwa kwa Ssempebwa. We are engaged with Davis with instructions to apply for the accused's release on bail. Omulamuzi bw'ati abalagidde okudda mu kkooti olunaku olw'enkya basseemu okusaba okw'okweyimirirwa era Ssempebwa n'asindikibwa ku alimanda mu kkoomera e Luzira okutuusa olunaku olw'enkya. Baasooka ne bakozesa emikono era emijingirire okukyusakyusa ettaka lya Namasole omwali plot 60 Makindye okulina n'American Club, plot 18 era Makindye n'amataka amalala. Naye nze nnoonya bwenkanya kuba nakwata ssente zange kati emyaka 10 naye siina bwenkanya bwe nfuna. Mu bufu bwe bumu kkooti y'Empigi ng'ekubirizibwa omulamuzi Jane Francis Nanvuma akulira abalamuzi ba kkooti eno ezzeemu okuwulira omusango gw'ettaka erikaanirwa famire ebbiri okuli ya Edmund Wagwe Kukavuma e Bulasanku Kisugu Luvumbula ne famire ya Dana Simwe ne Anita Karungi ogw'okusalimbira ku ttaka lino. Aba famire ya Simwe ne Karungi badukira mu kkooti eno ne bawawabira Kawaga Holmes Das, Ssekaggya John Naluyo ne Nalongo n'abasirye Justin nga bagamba bamenye ekiragiro kya kkooti ekibaziyiza obutaddamu kusaalimbira ku ttaka erikaayanirwa. Oludda lwa famire ya Wagweko okuli Ssekaggya ne Kawaga bagalirwa mu kkoomera gye buvuddeko nga kigambibwa nti bamenye ebiragiro bya kkooti ku ttaka lino era ne bagulwako omusango. Bano gwe bawakanya nga bagamba gwe gumu n'omusango omukulu era gwe babavunaana nga waliwo n'ogw'okumanya obwannannyini bw'ettaka omutuufu. Omulamuzi yali yasaba oludda oluwawabirwa olukulembeddwa munnamateeka Denis Kakeeto empapula okuli obujulizi obw'enjuyi zonna eziri mu musango guno okumanya ekituufu ze bamuwadde era omulamuzi n'abawoolwa nga 13 omwezi guno okuwerako ensala ya kkooti oba omusango guyimirizibwa oba nedda. Oluvanyuma lwa kkooti twogeddeko n'abamu ku bawawabirwa ne babaako bye bannyonnyola mu musango guno ate Anita Karungi ne munnamateeka we baganye okubaako bye boogera. Wangu fana neguli, oguli sivu, ogutuvunanwa, onabukubye kuhusa kunsonga zetaka. Katengeri jizye kuhusa kunsonga zetaka, katenga nili umuhayi kutu wali omusango. Tuwasa bagumilizibu, oba gugubwe. Josephine Osentsemfuma, ya kusakide kuli lino.